apitegedde konti eby'okwerinda mu kiseera kino mu kibuga Kampala beyongeddemu amaanyi oluvannyuma lw'okufuna amawulire nti waliwo bbomu eziteekateeka okusuulibwa mu Kampala. Okusinza ku mawulire ge tulobye okuva mu nsonda ez'essigika, batubuulidde nti ab'ebyokwerinda basisinkanye ssentebe w'ekyalo kikubwa wamu n'abasuubuzi ne beegeyamu mu nsonga z'ebyokwerinda mu kibuga Kampala. Olukiiko luno lujja kuvaamu ebibala lwa nsonga emu oba bbiri. Kikulu nno abaduumizi b'ebyokwerinda basanyusizza kubanga bwe twabadde mu lukiiko ne tubabuulira ekizibu. Wano tuli ekifo kyaffe kiri sensitive nnyo ate gwe mutima gwa Uganda mu by'obusuubuzi twetaaga okulaba kumpi ne East Africa yonna twetaaga okulaba nti ekifo kino kikuumibwa bulungi nnyo kubanga omuntu ave Burundi, Rwanda, Tanzania, Kenya wa basuubula wano akati kano ke katale kaffe ke tukozesa nga East Africa twetaaga okukakuuma obutiribiri okulaba nti tewaliwo nnamumbeera yennaagira ki atutabamuna. Ssentebe w'ekyalo kikubwa Muwonge Bashir atuwulidde ebimu ku byatuukiddwako mu nsinkano eno n'ab'ebyokwerinda asibakulembeze banne mu Kampala okubeera obulindaala. Nokera oli bw'aba aluka omuyekera ono omuyekera aba ne netiwaaka esika ensonga lwaki baategedde kubanga bo bennyini kye bakola bakitegeera bannabyakwerinda ate balwanyi baatalo bamanyi n'olw'ensonga eyo tulibe kugamba nti ate gavumenti eyisaawo biri eyisaawo biki. Ssentebe w'ekyalo kikubwa Muwonge Bashir atuwulidde ebimu ku byatuukiddwako mu nsinkano eno n'ab'ebyokwerinda. Gavumenti y'ekyalo ekulemberwa kiyamaani w'ebusuwa mu Burundi awo nno w'ezinzira okwebaza abatuumizi b'amagye ne poliisi kati baalabye ekitangaala ate bagenderawo Uganda yonna bakolegane ne situakita za gavumenti ku byalo kubanga mbe Uganda wange toyina kyojja kutugamba bakiyameeni ku byalo kubanga emyaka 37 tetufuna wadde ekikumi ekiri awo ekiva mu gavumenti. Asibakulembeze banne mu Kampala okubeera obulindaala okuwa n'okuwandiika buli mupya gwe n'okuwandiika buli muntu omupya gwe balaba mu kitundu kyabwe. Wano mu kitundu lwamaze dda okufugulula enforcement ey'ekyalo ng'ekulembeddwa defensi wa finyonyito no bizet n'abakungu abalala abali mu mambo security management okulaba nti bakoleganira wamu ne ebitongole ebikuumaddembe byonna okuli poliisi n'amagye okukuuma ekyalo kino awataliwo wadde nsiri esala. Kinajjukirwa nti abajambula bagambye okuba ba ADF baalumba essomero lya Lubiriha Secondary School ku nsalo y'Empondwe mu bitundu by'e Kasese ne batta abayizi abaasoba mu 40.